Budde bwebo ojja kujja mu bulaale Katikkiro wa Buganda ekitiibwa kya Buganda nkobedalere eyo yonna ine baba Buganda kigamanyibwa nnyo ebbanga lyaffe okwetooloola ensi zonna twesiimye nnyo olwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyakwata naffe tukikubenga sinayimba njale sitenda Ssaabasajja Kabaka asaanira afuge Obuganda bwonna naffe nga tumwesiga twesiimye nnyo olwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyakwata naffe tukikubenga. Uganda, may God uphold thee. We lay our future in thy hands. United we forever. Anesemi okulaba kolwaniro yebalenya kubeera okuva musaale obukitiibwa badde musaale mulungi mulamu wange bwe nasembayo okumulaba yangamba ebigambo wammanga yandaba ku TV olwo ku BBS nangamba omwana bumumpitire nenzija nekyo siryerabira kyeyangamba yabuza olina emyaka emeka nenjogera nana kati ogeja kiba otyo omubiri ogwo omutwala wa dduyiro tomanyi kola dduyiro genda kola edduyiro
era ekigambo ekyo kwentambulira era bamanyi bakimanyi nti siva mu jjiini bwe neebanga ennyo nga Katikkiro agenda ku ndala buuza ogejja ki ndi musanyufu nnyo okuba n'ebigambo ebyo waŋŋamba era bikyusiza obulamu bwange bwenza okulaba okiseeko oŋŋamba olabika bulungi genderawo neeranza nnyo ow'ekitiibwa ate era nenkwebaza n'otukkiriza okujja wano ofiisi eno si buli omu kyagituukamu naye ndi wa mukisa nja kwebaza Katonda okuba nga nsobodde okujja wano ate era nanfukamidde taata mbadde nsaba nga 6 Disemba puroguramu zozibanga si nnyingi taata ojobeerewo obwanja busanyuka nnyo okulaba ng'otudde wali nga nkuyimbira obuyimba bwange bonna bw'omanyi ebyaddala Katikkiro wa Buganda amanyi nnyimba zange ne bwe nasookerako aloma kitegeeza nti mwana wa mukisa webale nnyo ssebo sijja kwogera bingi nyinza okukola ensobi wano ndi bakulu ekitundu lyakukola ebintu ebitali birungi kutyobola abantu ekusaba ng'omuyimbi ofaayo ennyo okuuma ekitiibwa kyo omukyalo Buganda okufuga ettutumu n'okweyisa obulungi ennyimba zo ziweesa ekitiibwa Obwakabaka bwa Buganda abantu abamu bayimba ekigambo kimu kyakuwemu naye ku ennyimba zo ziba n'omulama okuba mukwano okusinda mu ngeri ennungi ereesanyusa obwakulu n'olw'ensonga eyo Mukama wange gasaba ffe n'abali batukubire kalo nantogo mu ngalo n'Omukama olw'omutima nsaba era nsabe Mukama wafaasi aleeta ebigambo byatusibirira saba Ssente Kabaka awangaale. Manager Judas asekanga mwe munasula. Senkira ngo netegereza. Muganda wa Kei Sempira. Kumwaniriza wale watu wasenge. nange nsanyusa okuba n'abakozi webalekoti kitambula bulungi Katikkiro omulabye sooka okuwulira ebintu Katikkiro omulabye asibiridde entanda badde nina okugjako bali mukyala Buganda okugira nkima balina okugjako mu bujjajja musita bujjajja nsabe emikisa gy'abakulu gitambule nange nga 6 Desemba kyetambule bulungi Mukama wange mbadde nza kumuyita obutongole musabe puroguramu eneba teribbize ajje kushabire bw'anaaba nga zze kiraba kijja okubeera waliwo ekintu kyetwakitatera kulabikibwa wano ate ebisinga abamawulire bonna bebajja bona omuyimbi tutuukira direct mu kabinenti banetukolera eno bwa Katikkiro bw'osoose kgenda mu kakubo ne Katikkiro twebuuza wano banyumyaki kati nno gwe kale okulaba gy'oyagala okugenda naye owekitiibwa mukwano gwange ate era wetuuse wali ku reception basuse batugamba nsooka eŋŋende bakola arrangement zeeri netugenze so nesooka nengera netugiramu katono ensonga ezitulese wano leka tugenda abantu okusinga okusooka ne Katikkiro wabanga tolina kyokuddemu nogamba omusosooka naye kubanga sigwe gusoose omulaba mulabye enfunda nnyingi nnyo naye ate okumumitinga mu office guno gubadde gwako so
so kyakwali tekuliibwa nyo kubanga relationship ebadde ng'ojjako mu mitinga mu ofiisi mwogeramu abantu mwogerezebwa nga twesanze musanga ne twebuuzaako buuza wanye ennyimba yesewo okyanga mu kituuka kuyimbawo bwekibuuga tekirabisa okuba nga kiwomera Katikkiro. akola music mulungi kyenyeza okugamba akola music mulungi teyesitaza message eziwulya ziri mu nyimba zange nti nyimba nnungi tekamu lyrics ennungi ng'olabira ddala nga Katikkiro alina okuzinyomera kuva ekibuuzo kya boneka nga leero tokaabi leero sikaabi kubanga ate tewali kibadde kinkaabya leero ebintu bye mba njogera nze ebiseera ebisinga bye binkaabya ate sayi soogedde nnyo osanga singa twakulaba nnyo ku press conference osanga oba naalikaabye twakulaba ku press conference nga yebakuwaana ennyo okaaba naye wano Katikkiro akuwaanye totunyeza yadde anti wuliriza wetwali ku press conference ebintu ebyasinga okuuka biviira ddala ku jjana yange ngeri gye ntambuddemu okutuuka wano kati ebintu ebimu bayogera nga binkwatako oba binzijukiza gye tuvudde kubanga owulidde byasinga okuukaabya mama Junior mukyala Kate Musasa byayogera kinsaha kuga ebintu bye baali boogera nze munabwe tobwensanyuka ndi emotion kati wensanyuka ennyo bwe ntyo nekane wano mbadde kale kulako kati Katikkiro alina ekibuuzo kyakubuuzizza nga mukkirira awo Shiba yazadde wabula ate kati mulina okuŋŋamba bakikubuuzizza mulina okuŋŋamba nange wempulira mu nkuubu mugambe nange wempulira kuba sinnamulabako ate ng'ate nze era ngenda kuza era oluva mu concert ate nze njagala balungi wenaba mulabye kale ekivolo kisembedde rehearsals zitambudde zikyasoka rehearsals zitambula bulungi nnyo tuzimala nga 3 tugenda batuma rehearsals zaffe naye nga sofa bitambula bulungi nnyo era we are ready okuba Africana. Katikkiro ayogedde ku tutumu abayimbi temusobola kontrolinga tutumu kino yizeemu ki era gwe tutumu lye kontrolinga otya obutakola buzibu ng'abayimbi betugotolako nze newala nnyo ebintu ebinankozesa ensobi newala nnyo ebintu ebinanjogezaako nti omwana oyo yeeyisa bubi kyova olaba nti kizibu nnyo okunsanga mu bintu ebisobola okuntyoboola oba bintu ebirimu obuvuyo siri muntu ayagala nnyo bintu bya buvuyo bya ntalo ate era ekintu kyayogedde ekyo ekyokuba n'amalala abayimbi bwe tufuna nnyo etutumu tufuna amalala tetubeera nga tetukyagambwako tetusoboka twogera bubi kati tetufugika kati ebintu ebyo mbyewala nnyo era abantu abammanyi babambeera okuntu batambudde nange okumala ebbanga nze mmanyi kimu ekintu ky'okubeera n'amalala tekisobola kukipingira waggulu era at the end of the day waliwo kisobola okuteeka wansi so ate nze nkyalina olugendo lw'okutambula newala nnyo ebintu ebyo ebinaakozesa ensobi nenva ku mulamwa oba nebutandika okunonda ekyo ekiwala bwekiti ekiwala ekyo bwekito ndyewala nnyo kale nga tuvuddeko kuyawa katono omu ku bayimbi abalina simanyi Friday naye waliwo ebbaluwa eyavudde ewa Jenosali ng'agamba nti abayimbi mususse ogendayo for starters wagenzeyo kiwulidde wano omanyi mbadde mu bintu byange ebya concert mbadde sikimanyiiko ekyo ebbaluwa yadde egamba ng'ebagamba mususse omusabiriza oba nga muyina kyemwagala mu concert ng'ebyo wali ogenzeyokko noba nga sigendangayo naye neezi benyini sibimanyi naye sigendangayo ekibuuzo kimunzi Katikkiro agambye buno mubeerako emyaka nga 15 olina kyokiyigiddemu kituufu nnyo mu myaka 15 talimbye oba muyimbi w'amaanyi oba okoze concert seziwera sente nzifunye naye ate bw'oba nga toli mwegendereza era nga tokoze nga bw'ogambye kubeera nga omanya nti emyaka giwere 15 kuba tokyalina nnyo gamba tuba bakulabye concert ez'enjawulo tuba bakipya naye ate bw'obeera nga otaddemu amaanyi nnyo nosigala ng'olibwa emibantu okuba kizibu okuvaako naye agambye mu myaka 15 oba teweegendereza gisobola okuyitako nga tolina kyofunyeemu
talina kyo kati nze ngezeemu nti nina okukola ennyumba emyaka 15 tekinnakola okumuwundira okuyigiriza mulimu gw'olina okukola okubanga ofunamu sente tojja kumanya abantu abandaba bwendaba nange mbagala nnyo mwe bali kusapootinga mwe bali kutambula nange mpaka wano mwentuuse mbayita mikwano gyange mufanisi bange nga 6 December Olwokutaano luno ngenda kubeera ku Hotel Africana mujje mumpagire ntegese bulungi ngenda kubayimbira baye kati babayimbiranga naye mujje nga 6 mbayimbire mbakuwa omuziki mpaka nasi